Omu ku bantu abasookedde ddala okukungubagiza Gravity Omuttujju oluvannyuma lw'okufiirwako maama we ye omukulu Mikie. Ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti omwezi oguwedde Mikie n'omukulu Gravity Omuttujju babaddewo ebigambo ebiwanyisiganya wakati waabwe oluvannyuma lw'okutegeka concert ku lunaku lwe lumu. Gravity Omuttujju ye yagiteeka waneeno ku Lugogo Cricket Oval n'afuna abantu be yafuna, ate ne Mikie n'agiteeka ku Jahaz Piers naye n'afuna abantu be yafuna. However, olunaku olumu olwo lwe baategekerako show omugambo mungi gwatokomoka ne ku concert kwennyini omugambo ne gusigala nga gutokomoka. Amakulu mu kyo oyinza ogamba wabaddewo kabwanangu wakati wa Mikie wamu ne Gravity Omuttujju okusinza ku bigambo byonna ebyagenda mu maaso lwe baategeka concert ku lunaku lwe lumu. Naye mu bantu abasookedde ddala okubeera nga baddukira Gravity Omuttujju n'okubeera nga bamukungubagiza oluvannyuma lw'okufiirwako maama we ye Mikie. Ekyo nno kya mu buwangwa bwaffe, kya mu Buganda waneeno, kwegamba nnono yaffe nti omuntu yenna n'obeera obadde omulinako obukyayi obwenkomeredde, ensonga ey'okufa mwana wattu etugatta ffenna. Empalanyi yonna nno giteeka wabbali, obusungu n'obuteeka wabbali, n'osobola okgenda obeererewo omuntu oyo abeera afunye ekizibu. Tukijjukira bulungi nnyo nti Bebekulu we baamukuba amasasi wadde waliwo kabwanangu wakati we n'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine, yabiteeka ku bbali n'agendayo mu ddwaliro gye yali yakubiddwa amasasi era bw'atyo n'amulambula. Nakaakati oyinza ogamba history repeats itself. Kati ne omukulu Mikie abamati munne babadde ku mbiranye wakati we ne Gravity Omuttujju, naye ebyo byonna obiteeka wabbali mwana wattu, ate kubanga kyandirabise bubi nnyo okubeera nga mu bantu bonna abakungubagizzaako omukulu Gravity Omuttujju Mikie toliimu, kyandiraze embeera etali ya buntu bulamu naddala mu buwangwa bwaffe waneeno nga Abaganda. Naye tusuubira nnyo nti wonooba toli bize onooyitirako ne Fort Portal gye bagenda okubeera nga baziika maama wa Gravity Omuttujju, osobole okubeera nga ogenda obeerewo Gravity Omuttujju, kubanga kati maama wa Gravity Omuttujju takiriimu kino. Buli omu akola kyonna kyakola okusonda ssente okumubeererawo, ogenda okuziika. Togenda kuziika maama wa Gravity Omuttujju wabula ogenda kuziikirako Gravity Omuttujju, kubanga kati yasigaddewo ku nsi. Byonna by'okola favor tuzikolera Gravity Omuttujju. Weebale nnyo nnyini ddala Mikie olw'okuyolesa obugunjufu naddala mu mpisa zaffe wano nga Abaganda. Wano ku SMS Media ngenda sigala nku updates, kyonna okola subscribing nga notification